Okay, kakati Jovan. Kwegamba tutandise tutere tukole shopping. Eyachi. Eyobugoye bw'omwana. Aliwo. Batugambye oli daddy to be. Bani. Sia. Omukyala tusu. Omukyala tusuubira. Wow. Omukyala wogo tumanyi mwennyini nnyini. Grace. Ate yawomba mpe mudde. Grace ali lubuto. Mukati yagala ko nga mambo tobimanyi. Bw'aba ali lubuto. Kitegeeza nti nze alina okumanya nnyini lubuto. Ati gwe taata gwe tumanyi. Gwe taata lubuto kujjako nga gw'olina omulala gw'omanyi. Kuvali. Si ebintu byammwe nga biruddewo. Bakulimba. Laavu yammwe bwegira amanyi bagamba nti laavu bwe muyombagana ye laavu ekula. Bakulimba. Sinza sibayire sikirootanga nako ate tebulikeera. Lwaki oyogera bwotyo? Sikirootangako tebulikeera ate era tebulikya. Oyagala kutugamba nti Grace tekisoboka? Ekisobokera tebuliba, tekiriba ate era tebulikya. Kati tugamba nti taata lubuto. Kyetaaga ebintu ebyo mubibuuze Grace oyo mwennyini. Osobola okuba nga omanyi okusinziira kwa munaye gwe omutusinga okumumanya. Sijja kulimba simumanyi kimu nti Grace muyimbi. Grace yayimbirako mu The New Eagles bwe kityo kyemmanyi tinayimbako naye. Kakati gwe kino ensonga ya Grace gw'ojogerako ngaani kubanga munaye okusinziira mu abaasooka mu kintu ate gye teyali mukyalawo. Tekibangawo kibanga tekiriba ate era tekiribawo ate era tekiriba. Lwaki mwegaana entamu ze musoso fumbamu? Sigiteekangako ku masiga tebakulimba. Ekibangawo. Okay, so kakati Jovan kaki koobaza omukyala ye aliwa gwe tulinze? Omukyala tuwona oluvuvumo luno oluliwo. Nina gwengezaako okulaba naye akyalayira. Ate byakulayira ebintu byafuuka byakulayira akyalayira naye nga Mukama tukyakwasaganya mpolampola tulabe nga waki tubaffe tutuuka. Okay, so kati Jovan osirise nnyo mu music industry kiki lwaki osirise ennaku? Sisirise bw'oba osobola okuwulira South Band kitegeeza mba sisirise. Ate nze ebbanga lyange lyonna ndikyali abadde ngaleeta oluyimba lumu buli mwaka oyaba ngenda kikyusaamu. Mwaka oba otulindisiza nnyo. Mba mbalindisiza nnyo n'ekigenda kyuka mu lw'ensonga ngenda kuleetako ne ku baana abato. Kuleeta ku bayimbi abapya. Mulabeko mulyeko kasavu kanyama nga ndeetayo kamu nabanyi bongerezaako 5. Kati sooka olindeko. Ekintu kinene kigenda kuteekawa kubanga abayimbi be mwali nabo mu The New Eagles ekyebuzibwa yavaawo okyaliyo oba wakiteera ddala? Anti na South Band. South Band ye band empya eriko. So simanyi kimanyi bw'oba osobola okuwulira South Band kiba kitegeeza osobola okulaba The New Eagles. Okitegeera kikyengezaako tegeeza nti wemba wendi ama product of The New Eagles. So toyina bw'otandika kusangulawo The New Eagles nti yagwa nga waliwo nze. Yadde siriiyo naye ama product ndi mwana azaalibwa okuva mu The New Eagles oba yazaalwa okuva mu The New Eagles. Mukyo nendeeta gye bayita South Band. Oba kitegeera bwe kityo kitegeeza ki nti South weeri y'amaanyi oba esuubirwa okubeera ey'amaanyi nga Katonda akkiriza but still The New Eagles ebyo bya The New Eagles. South Band yo weeri The New Eagles singa kijja nga abaana abali mu The New Eagles be mwali nabo nga bandyagadde okujja mu kibiina mu bandi eya South kisoboka oba nedda? Anti kiyinza okusobokera tekirina buzibu naye obuzibu obubaawo bambi ate banene ababazze abato ate tubatandise olw'okubatuulira bali bajje bakole kibali ebifo byabwe nga tebadde chance yabo yonna egundi bagitadde wano obukozi nga bajja kukolako obukozi naffe nga ne tebali si ba members nga bakuza bukuza bano okubalaga kyakukola ekikkirizibwa. Kati amukyanditaze okwegatta mu bandi yo akyalina omukisa oba wawandiika kyaggwa? Ate kiggwanga olw'ensonga nti the South Band egenda kubeera record label. South record label nti ffe tetukoowa kuyingiza kyovola abantu tuleese buli style ya muziki abaana tubawadde buli style oli gy'asobola oyimba tetumugaana.
oba oyimba lugafu oba oyimba kiti tukugaana abula okiyimbye otya mu mutendera ki bwekityo so yena awulira nga yagala okwegatta ku South Band oli free okujja n'otunoonya yes anti akusanga wa okay tusangibwa Konge awo nga ku Teletubbies yes oba ku muzikiti kyendi okugamba ku muzikiti gwa awawo Konge. Okay, so kati sibula abawagizi obagambe ne message jonya. Abawagizi baffe mwena abagira music kwa Uganda, abagira South Band, abakagitega n'abatanagitegera mugitegere okuva na leero South Band weri. Mwe bali kwagira Jovan Luzinda, mwe bali kwagira muziki gw'okuva yatandika paka leero. Kyamanyi nnyo mbagala nnyo atera munjagalira abaana baffe bannaye munjagalire baganda bange bwekityo munjagalire baganda bange nange mbagala nnyo. Okay. Bwekityo tindiba muranyi wona oliba muranyi wange mukaserezi ndiba mukumi wo nange ndiba mukumi